Alright, mbaniriza ku mukutu ogwa Point Media UG nga bulijjo tuba tusogezaako okulaba ntukutuusako ensonga nga bwe zitambula mu kitabo eky'ebyobufuzi. Ensonga za Honorable Mathias Mpuuga nakutegeezezzaako nti buli kaseera we tuba tulowooza nti oba oli awo ku mulundi guno ate tugenda kuba tuzireka emabega wabaawo ekipi ekijja oba wavaayo omuntu omulala agenda maaso n'okuba nti nno ensonga azitunuulira mu ngeri eyiye. Ku mulundi guno tugenda kuba tulaba omu ku banywanyi ba Honorable Mathias Mpuuga amanyikiddwako nga Honorable Medard Lubega Sseggona nga ye ku nsonga zino ekisookera ddala agenze maaso okola statements eziraga nti oba oli awo atajja kubanga ayina omuntu yenna gw'agenda okunenya wabula ate mu kiseera kye kimu avaayo n'ategeeza nti ye newankubadde ate munywanyi wa Honorable Mathias Mpuuga wabula ye ttiimu kibiina ekya National Unity Platform era ekyo yakyogera gye buvuddeko ng'agenda maaso okuddamu Abannayuganda abaali bamubuuza nti ye ku nsonga zino eno agwawa ayimirirawo era nga kino eno kyaddiira oluvannyuma okuba nti nno waliwo speculations nnyingi nnyo ezigenda maaso ezirowoozesa Bannayuganda nti oba oliawo Honorable Mathias Mpuuga agenda kuba akola ekibiina ku bubwe. Kakati no omukulu ono naye avuddeyo okwogera ku nsonga eza court ruling okusalawo kwa kooti akutasobola okuba nti nno tufuna wiiki nga 2 emabega bwe bategeeza nti ssente Mathias Mpuuga ze yagenda maaso n'okufuna tezaali mu bumenyi bw'amateeka. Ye okusinziira ku Medard Lubega Sseggona yali yavaayo dda n'agenda maaso n'okuba nti nakirangirira okusinziira ku ye ng'agamba nti ssente zino zaayisibwa ate n'engeri gye kiri nti Honorable Mathias Mpuuga munywanyi we era bavudde wala nnyo tajja kuba nti nno amulekerera mu kaseera kano akazibu ajja kuba amubeererawo nga owooluganda oba nga ow'omukwano wayinza okuba nti nno ate akikola. Ensonga ezo zonna tugenda kuba tuzoogerako ye kikyalowooza ku court ruling era censure motion Honorable Theodore Ssekikubo awamu ne ttiimu ye kiki balina okugenda mu maaso n'okuba nti nno bakola mu kugezaako okulaba nti ensonga eno abagezaako okugiggusa oba sinakindi okuba nti nno bagyerekereza okwata ku nsonga endala. Nkwaniriza ku mukutu ogwa Point Media UG alikinga, sharinga, subscribinga, commentinga tubeere nga tutambulira wamu nga bulijjo. Mu kiseera kye kimu nga tulina okuba nti nno tutuuka mu katambi ka Honorable Sseggona yagansooke nkujjukize Haji Abdul omusomi w'edduwa akutegeeza nti nno mu buli ngeri yonna ajja kuba akuyambako ku bizibu ebyo byonna byogenda maaso n'okuba nti nno ate bikutawaanya era akutegeeza nti gwe wenna neoba nga toli mu ggwanga erya Uganda tosirikira kizibu mukubireko ku ssimu oba sinakindi muweerezeko obubaka ku WhatsApp era ajja kuba akwasaganya bulungi nnyo. Katusooke tufune akalango kano ate n'oluvannyuma tukomewo okugenda mu maaso ku nsonga ez'enjawulo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abdul omusomi w'edduwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga bidobonkanye n'oba oli bweru wa ggwanga emirimu gyakucankalanako jangu kusomere ku dduwa okuva nedda edduwa zaabaawo edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekusibyeko akanyaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuteddeko n'akabaani Allah ajja kukusaasira ajja kukwanukula. Kuba ku nnamba yange y'essimu 0752 44 71 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okuyamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tera mu kiseera kye kimu gwali ku Point Media UG njagala okwongera okwanjulira aba BF Suma oba bayita aba Bright Future International Hospital okuva mu ggwanga erya USA bakutegeeza nti eddegaali lyabe balikola mu bya butonde alituukagana n'omutindo bulungi nnyo era gwe wenna ayagala okuba nti nno ojjanjabwa bakutegeeza nti ekifo ekituufu abe ba BF Suma oba Bright Future International Hospital bakola ku nsonga ez'enjawulo mu bakulu abato awamu n'abazeeyi mu bakyala awamu n'abaami era bakutegeeza nti gwenda wenna alina ebizibu nga ebya pressure, ulcers, diabetes oba kiyite sukaali, ensonga z'omu kisenge, gwe wenna amagumba gwe galuma, ensonga ez'obwongo oba omutima bakutegeeza nti bagenda kuba bakwasaganya bulungi nnyo. Bakola full general body check up ne bakwekebejja omubiri gwonna okwongera okumanya ki mu butuufu ekikusumbuwa era nno naawe n'ogenda maaso n'okuba nti n'ofuna obujjanjabi ng'omaze okutegeera ki ekibadde kikusumbuwa oba ekiki ekibadde akiruma omubiri gwo. Bakutegeeza nti ensonga endala ze bagenda maaso n'okuba nti nno bakolako kuliko gwe wenna alumizibwa omugongo, gwe wenna ng'amaanyi g'ekisajja gakendeera gwali eyo
nga owulira obulumi ng'oli mu kufuuyisa ng'ofuuyisa buli kaseera nga musulo mulimu omusaayi, ensonga ezo zonna tozisirikira, beera nga obakubirako ku nnamba zino wammanga era okola appointment n'omusawo obeere nga okolebwako bulungi nnyo. Ennamba eya Airtel eri 0700 34 31 54 ate eya MTN eri 0789 90 44 44. aba BF Suma basangibwawo ku Kampala Road, Greenland Towers opposite Bank of Uganda. Kakati awo nga tuvuddewo nga tweyongerayo ku nsonga z'omukulu Medad Lubega Sseggona, nkutegeezezzaako nti omukulu ono y'omu ku abo abasobodde okubuzaabuza bannayuganda ddala ku ki akyayimirirako oba ki kyagenda maaso n'okuba nti nalowooza ku nsonga eza Honorable Mathias Mpuuga. Wabula obuzibu bwe buva era nga etwala ba Honorable Ssemujju Nganda nga ategeeza wamu ne Honorable Muhammad Nsereko nti Honorable Mathias Mpuuga munywanyi w'abakulu bano era okusinziira ku bo bategeeza nti tebasobola kukeera nkya ne babeera nga bakomerera omuntu gwe babadde naye ebbanga eriwererako ddala mu byobufuzi, omuntu alinga ow'Oluganda. Wabula ate mu kiseera kye kimu okuddako eri Honorable Medad Lubega Sseggona ate ye agenda mu maaso okulaga nti oba oli awo oludda olw'ekibiina ekya National Unity Platform olukulemberwamu Robert Kyagulanyi Ssentamu naye lwaliko, era nga bino eno mbikugamba olw'okuba wiiki nga 2 emabega omukulu ono yavaayo n'ategeeza nti ye ali ttiimu National Unity Platform era awo tagenda kuba nti nno avaawo. Kakati ku nsonga eya High Court oluvannyuma lw'omulamuzi okusalawo ensonga nti nno Mathias Mpuuga ne bakomishona okuli Solomon Sirwanyi, Prosa Kampulira awamu ne Esther Foyochan ensente ze bagenda maaso n'okuba nti nno bafuna biliyoni 1,700,000 tezaali mu bumenyi bw'amateeka. Kino eno kyayongera okuleetawo ebibuuzo bingi nnyo okusinga ate ebyokuddamu ebyali biweereddwa. Wabula ye Honorable Mathias Mpuuga yavaayo n'ayaniriza okusalawo kuno era okkakkana nga asobodde n'okugamba abo bonna ababadde nga bagenda maaso okuba nti nno bamutyoboola aboono n'erinnya lye babeere nga bamwetondera. Wabula ensonga yalabise okuba nti nno yajjidde mu kaseera nga n'essential motion nayo eri egendera ddala mu maaso okuproceedinga mu final stages era nga Speaker Anita Among ye olwalabye okusalawo kwa kooti n'abeera nga agoba essential motion eya Honorable Theodore Ssekikubo awamu ne banne, ekintu ekitaalese ababaka abamu ku bo abali mu Parliament naddala batakkiriziganya nakusalawo kwa kooti kuba nti nate bavaayo okwekalakaasa mu ngeri eyo. Kakati no mu katambi kano ke tugenda okulaba Honorable Medad Lubega Sseggona naye ayinako byagamba ku nsonga eno era okusinziira ku ye ayina kyasuggestinga ng'agamba nti abo bonna abatali bamativu na kikooti kyeyasazeewo bandibadde nabo bagenda mu kooti okusazaamu ekyo ekyasalibwawo oba sinakindi ne baba nga bagenda ku bintu ebirala bingi nnyo ebyokulwanisa mu gavumenti ya Museveni. Katusooke tufune akatambi kano. The Speaker is in a better position to do a comparison, that is comparing the censure motion and the issues that were determined in court. I have only read the ruling of court. On the face of it, definitely after the court has made a ruling, you would have no reason pushing the motion on matters that have been settled by court. That would be contempt. But I have, like I said, I have not read the censure motion. So the Speaker, who has read both, is in a better position to interpret both the ruling and the motion and draw her own conclusions. If her conclusion is that they are the same issues, they have been handled by court, definitely you cannot have the same discussed in Parliament. It would be contemptuous. If the movers of the motion are not satisfied, there are channels. They can undertake those channels. But I think the bad faith lies in the fact that they were not displaying the motion and the grounds for us to see. So now I don't want to believe them that, this is a different motion, the grounds are different, without reading them. Because up to now, most of the members, and I can tell you 90% of the people who have signed the petition have not read it. So for me, I only declined because I said, without reading this motion, I cannot sign. I can't sign a blank paper. The Speaker has read the motion. I haven't read the censure motion because when they brought it to me for signing, I asked to avail me a copy of the motion itself so that I could read and understand. They did not give it to me. They said they were not giving the motion to people.
I was only meant to sign, which I declined. There are various options available to them. One is if you think that the ruling did not bring out what you wanted, you go to court if you are still within time. The second is to reorganize yourself, relook at the motion, remove what was handled by court. In other words, amend it and start the process afresh. But there is also another one, which is the most civilized way. Be civil, be humble. Humility would call upon you to say, in this one, I have failed, I have goofed. Then you go for the next option. I mean, you fight other battles which you are able to fight. You fight other battles to which you address your mind, your full mind and conscience, and say, now I can fight another war. We still have so many wars. I mean, Museveni is up there committing crimes. Why don't we go for him? You bring an impeachment against Museveni. If you are you're talking about enforcing the law and the constitution, let's begin with Museveni. We remove Museveni. That is another humongous battle which awaits us. Number two, there are so many other people who are wreaking havoc in government. Number three, there are so many laws to be brought to Parliament and to be discussed. Okay, let's do our work, our core mandate. Let's, for now, give a break to hatred. Let's give a break to opportunism. Let's give a break to, bad faith, and concentrate on our core work. First, their contention was that this service award was illegal. If they contended and still contend that it was illegal, why didn't they, by themselves, go to court? That's number one. I don't know this gentleman called Bwete somebody. I don't know him. So whether he was staged or not is not within my knowledge. If he's a Ugandan who has rights as well to sue when he's complaining, then he has the right to sue. You cannot simply say he was staged up. Why are they saying he was staged up now, after losing in court? If they knew that this gentleman, probably some of them know him, I don't know him, they would have known that he's staged up, then they would have gone to court in their own right. So they could have had the matter determined, on their evidence. I have seen some of them saying, now who gave the evidence? Who did what? How can the matter be concluded in a matter of months? Not 2 days, in a matter of months, because at least I saw it when it was filed. I read in the papers. I even took the trouble to look at the papers. I mean, to look at the court papers. I made copies and said, look, what is this? I mean, judicial review. If I were a judge, it is a matter I could even conclude in 1 day. In 1 day, I could write a ruling. Because we know the principles. It's a matter of reading affidavits, evidences by motion, and affidavits. You do not go into witnesses, cross-examining witnesses, unless somebody requests to cross-examine witnesses. It's just the same way we handled the other Chibalama case. I mean, how long did it take? I think 1 or 2 weeks, it was concluded. That is the nature of this procedure. Because I'm surprised that some lawyers say, how could it be a matter of weeks? Actually, it took a month or two. I would also have blamed the judge. Why would it take you even a week to make that ruling? There are no novel points. We know the principles for judicial review. You apply the evidence before you, which is in affidavits, and you conclude. Ku Thanksgiving eya Honorable Mathias Mpuuga omukulu Medad Lubega Sseggona yafuna omukisa ogwogera era nga mu kwogera okwo yavayo n'ategeeza bannayuganda nti emu ku nsonga lwaki teyateeka mukono ku censure motion ekisookera ddala ye amanyi bulungi nnyo era yakitegeerako nti nno akasiima ako Mathias Mpuuga ne banne baali bakagwanira era n'ategeeza nti newankubadde naye mu kusooka yasooka n'awuliramuuko bubi ng'agamba nti naye oba oli awo yandibadde afuna ku ssente zo wabula oluvannyuma lw'okukola okunoonyereza awamu n'okwongera okutunula mu nsonga n'akitegeera nti Mathias Mpuuga ne banne bagwanira ensimbi ezo oba oli awo ensonga n'ategeera nti terina mutawaana gonna. Kakati no mu katambi kaneeno omukulu Medad Lubega Sseggona tutegeezeza nti ensonga endala lwaki teyateeka mukono gwe ku censure motion agamba nti
Honorable Theodore Ssekikubo awamu ne ttiimu ye we bagenda okumusaba omukono gwe abeere nga naye ayongerako signature kye ate baamuwa mpapula za censure motion okugisomamu okumanya lwaki baatadde censure motion. Censure motion egamba ki ekigendererwa kyayo era biki ebigenda maaso n'okuba nti nno bikolebwa, era oluvannyuma lw'okuba nti nno ye ng'omuntu teyagisoma awo nno n'agaana okuba nti nno ate ateekako omukono lwa nsonga yali tasobola kusayininga busayininzi kyatamanyi. Wabula ate era mujjukireko emabega kaawo Medad Lubega Sseggona yavaayo n'agenda maaso okuyisa amaaso mu babaka abali mu kuŋŋaanya emikono ng'ategeeza nti abakulu baneeno tebategeera kiki bakola era be bamu ku babaka abagenda maaso n'okumenya palamenti lwa nsonga nti ensonga tebazisoma bulungi olw'okuba bo abali bagamba nti ssente ezo zayisibwa mu bajeti y'eggwanga erya Uganda. Kakati tugenda kuba tusobola okukola analysis ku nsonga Medad Lubega Sseggona zagenze maaso okuba nti nayogerako naddala ensonga eza High Court we yagenda maaso okusalawo omusango guno oluvannyuma lw'ebbanga newankubadde ensonga eno ebadde mu bannayuganda okumala emyezi egiwererako ddala 6. Kakati no ate era tugenda kuba twejjukanya ne biki Honorable Betty Nambooze Bakireke wiiki ng'emu emabega bye yavaayo okwogera ku kusalawo kwa Speaker Anita Among era okusinziira ku butya bwe yagenda maaso okwogera awamu n'ebyo bye tuwulidde Medad Lubega Sseggona ng'agenda maaso okwogera balabika ababiri baneeno ate bakontana mu ndowooza zaabwe. Jjukira nti nno Medad Lubega Sseggona awamu ne Betty Nambooze Bakireke bali mu lugendo oba bava mu lugendo olwa DP era nga bombi liri baneeno osobola okugamba nti be bamu ku ba experienced leaders abali mu palamenti y'eggwanga erya Uganda, palamenti eno ey'e11. Wabula ate engeri bombi gye batunulira ensonga zino erabise okuba nti nno eyawukanamuuko. Kakati nga nsoose n'enkuzaako emabega ku Betty Nambooze Bakireke nga tetunakuba nti nate tunnyonnyoka biki Medad Lubega Sseggona byagenze maaso n'okwogera. Nambooze gye buvuddeko yagenze maaso n'ategeeza nti Speaker kyali mu kukola kikyamu lwa nsonga nti Speaker talina kyali era talina maanyi gonna awatali babaka ba palamenti nga mu kino ategeeza ki nti okusalawo Speaker kwe yakoze we yayimye yonna gye yasinziridde okuba nti nno awandiika obuwandiisa ebbaluwa ng'alinga omulamuzi ekyo kye yakoze kikyamu. Era okusinziira ku Betty Nambooze Bakireke agamba nti okumalawo enkaayana zino zonna ezigenda okwongera okujja oluvannyuma lw'okusalawo kwa kooti awamu n'okusalawo kwa Speaker ng'ayitira mu kuwandiika, Speaker kye yali alina okukola kwe kulaba nti ensonga newankubadde kooti yabadde egyogeddeko byegyogerako ate yanjigireese ku floor motion ne yeebuuza ku bubaka ba palamenti nti okusinziira ku kooti kiyasazeewo kino ne kino ani akiwagira ani atakiwagira. Awo nno n'alyoka akola okusalawo kwe okusinziira ku biki ababaka ba palamenti bye bagenze maaso n'okubaganyako ebirowoozo era ng'atudde mu ntebe ye. Okusinziira ku Betty Nambooze Bakireke agamba nti amateeka Speaker gamuwa obuyinza okusinga nga ali mu ntebe ye era ku floor ya palamenti ng'ababaka ba palamenti bamaze okubaako ne kye bateeseganyako okubaganyako ebirowoozo awo Speaker waasingira amaanyi so si kusinziira yonna gye yasinzidde n'agenda maaso okuwandiika ebbaluwa. Eyo ye yali ennyinyonnyola ya Honorable Betty Nambooze Bakireke mu bufunze nga ngikuyitiddemu. Wabula ate okusinziira ku kye tuwulidde omukulu Medad Lubega Sseggona agamba nti Speaker amanyi okusinga. Ekisookera ddala Medad Lubega Sseggona agamba nti tannasoma mu ruling biki kooti bye yasazeewo wabula yakitegeddeko nti munywanyi we Honorable Mathias Mpuuga omusango yaguwuuse buva. Ate ekyokubiri Medad Lubega Sseggona agamba nti censure motion eya Honorable Theodore Ssekikubo awamu ne banywanyi be nayo teyagisomaamu ekitegeeza nti ensonga eno tayinza kugikomentingako okusinziira ku facts eziri mu documents ez'enjawulo wabula yagamba nti Speaker Anita Among kati yali mu kifo ekituufu okusinziira nti nno yasoma mu censure motion yamutuukirira ate era n'okusinziira nti nno yagenda maaso n'okusoma mu court ruling eyakolebwa High Court. Speaker Anita Among gye buvuddeko yawandiika ebbaluwa ng'ategeeza nti okusinziira nti kooti yali emaze okukolawo okusala kwayo ng'emaze okukola okunoonyereza kyali tekyetaagisa palamenti oba akakiiko konna aka palamenti okugenda mu maaso n'okukola omulimu gwe gumu wansonga nti singa baba batuusa ate ku kusalawo okw'enjawulo
kweko kooti kwe yasobola okuba nti netuukako ate bandibadde bali mu kuyisa mu kooti maaso ekintu ekiyinza okuleetera amasiga ganaabiri eya judiciary awamu ne legislature speaker Anita Among lyakulembera okuba nti nate bakontana ekintu kyagamba nti tajja kwagala kibeere nga kibeerawo n'olw'ensonga eyo okusinziira ku ye yategeeza nti talabawo nsonga lwaki ate ne palamenti egenda maaso okukola okunoonyereza ng'ate ebyo byamala dde okuba nti nno biyisibwamu newankubadde yavaayo n'awandiika bw'atyo ye Honorable Theodore Ssekikubo awamu ne ttiimu ye okuli Patrick Nsamba Alioni Yok Odria Sarah Opendi Joseph Sewungu awamu n'abalala bagenda maaso ne bategeeza nti censure motion eno teyali ku nsonga ya service award yokka era bagamba nti bajja kulemerako okufuba okulaba nti speaker amala nakkiriza ensonga eno eberenga etuula ku fulo ya palamenti eberenga eyogerwako. Jjukira nti no Theodore Ssekikubo yali yatutegeeza ng'akyali mu process y'okuŋŋaanya emikono nti speaker yali amusuubiza nti tajja kugezaako kuyimiriza censure motion eno kugenda mu maaso wabula ate twagenza okulaba nga speaker yeekyusiza mu kitinga embazi era okukakkana nga censure motion eno agigobye agikasuse eri mu kasero kakati omukulu Medad Lubega Sseggona yagamba nti okusinziira ku ebyo speaker byamanyi okuva ku ludda olwa censure motion awamu ne ku ludda olwa court ruling okusalawo kwa kooti amanyi bulungi nnyo ekyokukola n'olw'ensonga eyo yeetawakanya kiki speaker kyagenze maaso nakuba nti nno akola. Sseggona takomyawo wabula yeeyongedde maaso ng'ategeeza nti Honorable Theodore Ssekikubo awamu ne banne we baba nga balowooza oba nga tebaamatira naki kooti kyagenze maaso nakuba nti neesalawo nabo bennyini bandibadde bagenda mu kooti okuwakanya okusalawo bayitire mu mateeka bave mu kwekalakaasa obwekalakaasa wabula ate mu kiseera kye kimu omukulu ono ategeeza nti ensonga nnyingi nnyo ez'okukolako eziri mu ggwanga erya Uganda era olutalo luno olwa censure motion we luba nga lugaanye Sseggona akubiriza Theodore Ssekikubo awamu ne banne abali emabega wa censure motion batandika okukola ku bintu ebirala ng'entalo ze balina okulwana okuggyako Mwami Museveni awamu n'abantu abalala bangi nnyo abali mu kubba oba abali mu kusitula omunyago okuva mu gavumenti eno eya Mwami Museveni. Era okusinziira ku ye Medad Lubega Sseggona ategeeza Ssekikubo ne banne olutalo luno balibeere nga balwesonyiwa olutalo ku bakomishona era babeere nga tebateekamu ekiyitibwa bad faith oba kyoyinza okuyita enge lwa nsonga nti kooti yamala okusalawo nti service award eri ligo yayitira mu mateeka nga bwe kisaanidde okuba nti nno kikolebwa. Njagala kujjukiza nti omulamuzi yavaayo n'ategeeza nti newankubadde ssente ezo tezaaliko buzibu bonna Mathias Mpuuga ne banne ze beegabanya wabula ate mulamuzi y'omu yagenda mu maaso n'ategeeza nti clerk to parliament ye yali alina okukangavvulwa olw'ensonga nti yakkiriza ssente ez'ekibi okuyitawo. Ate era omulamuzi y'omu n'agenda mu maaso n'ategeeza nti Attorney General Kiryowa Kiwanuka yandibadde ateekawo enkola yonna kakabe kakiiko oba etteeka erigenda okuyambako mu kuyimiriza abakulu banene abali mu ofiisi ennene okuba nti nno beeyongezanga omusimbi kyokka nga ne ssente zibafuna ng'omusaala nazo ziba nnyingi nnyo okusinga ku ezo abakozi abalala mu gavumenti ze bagenda mu maaso okuba nti nno bafuna kwegamba mu bufunzi. Akyagenda okukomekkereza nga omulamuzi kennyini ategeezezza nti ensonga si nkyamu wabula ate mu kiseera kye kimu n'ategeeza nti ensonga eno terina kuddibwamu mu biseera ebijja mu maaso lwa nsonga nti kikyamu nnyo abakulu bano kye baali bakoze era nga tulabyeko abaka ab'enjawulo nga bavaayo tegeeza ku nsonga eyo nga bategeeza nti omulamuzi ye kennyini ate yagenda mu maaso ne yeekubajje. Twalaba leader of opposition Right Honorable Joel Ssenyonyi ng'agenda mu maaso n'okwemulugunya ku nsonga eyo y'emu. Kakati nga tukomyeyo ku Honorable Medad Lubega Sseggona mu kweyongerayo agenze n'ayogera ku nsonga eya Daniel Bwete. Daniel Bwete ono yakkirizibwa okuba nti nno yatwalayo omusango wabula nga kino yakikola oluvannyuma lw'okuba nti nno looya Male Mabirizi yali amaze okuggyayo omusango ng'akitegeddeko nti nno censure motion eyinza okulemesebwa singa ate mu kiseera kye kimu ateekayo omusango ate ne Theodore Ssekikubo ne banne ne babeera nga bali mu kunoonya emikono kakana nga Male Mabirizi aggyeyo omusango guno mu kooti wabula awo Daniel Bwete ate yewe yatandikira era n'atwalayo omusango wabula
oluvannyuma lw'okufuna okusalawo Honorable Patrick Nsamba yagenze maaso n'okuba nti n'atutegeeza era yasoose kitutegeeza nti Daniel Bwete munywanyi wa Honorable Mathias Mpuuga era nga y'omu ku abo abakozi be. Ne tulaba Joel Ssenyonyi nga naye aggumiza ekintu kye kimu, ne tulaba Robert Kyagulanyi Ssentamu President w'ekibiina kya NUP nga naye aggumiriza ekintu kye kimu, ate ye Honorable Alioni Yok Odria ali ku ttiimu ya Honorable Theodore Ssekikubo ye yagenze maaso n'ategeeza nti ababuyabuya baneeno bo bennyini beetwala mu kkooti, ekitegeeza nti nno omuntu eyatwala omusango guneeno mu kkooti Daniel Bwete amanyikiddwa okuba nti nno ali ku sayidi yaabwe, kwegamba ne kirabika nti nno beetwala mu kkooti ate era bo bennyini ne bagenda maaso n'okuwangula omusango ogwo. Kakati Sseggona we kituuse ku Daniel Bwete yagamba nti tamumanyi yaani era tamanyi oba ekintu kineeno kyapangibwa bupangibwa, wabula okusinziira ku ebyo byawulidde yeewuunya lwaki bano abagamba nti nno Daniel Bwete yapangibwa, lwaki nabo ate tebaatwalayo omusango ogenda maaso n'okuwakanya ebyo ebyasalibwawo, oba lwaki bo si bennyini be bagenda maaso n'okwewaayo ng'omusango guneeno tegunnaggwa okuba nti nno bawaayo obujulizi bonna obwetaagisa okulumiriza abo abali emabega w'ensonga ya Service Award. Sseggona asembayo ng'agamba nti yeewuunya bannamateeka abali mu kugezaako okuyisa amaaso mu kusalawo kwa kkooti nti ekisookera ddala tewaabaddewo abali mu kuwa bujulizi, tewaabaddewo beewozaako omulamuzi we yabadde agenda maaso n'okusala omusango guno. Sseggona ye agamba nti eno teyabadde na nsonga nti nno oba kyetaagisa omujulizi oba kyetaagisa omuntu eyeewozaako oba weetaagawo obujulizi, wabula yabadde just judicial review okuba nti nno omulamuzi atunula butunuzi mu nsonga kiki ekigenda maaso, ki ekyakolebwa kitya, era awo n'alyoka agenda maaso n'okuwa okusalawo kwe. Era okusinziira ku Sseggona yagamba nti n'omusango gwayinza okuteeka ku mulamuzi ti ekyokuba nti nno yalwawo nnyo nnyini ddala okuwaawo ensala ye, kubanga kino kyali tekyetaagisa nakuba nti nno kitwala ebbanga eryo lyonna lyonna eriweza kumpi emyezi 2 okuba nti nno isalibwawo. Ezo z'ensonga bwe zityo Honorable Medard Lubega Sseggona bw'agenze maaso n'okuzitottola, wabula njaga kuba nti nno nkoma waneeno weebale nnyo gwe nawe nakyekuumidde ku mukutu ogwa Point Media UG. Nkwebaza ate gw'atanaba kuba nti nno subscribinga, genda maaso obeere nga osubscribinga, teekako notification bell tubeere nga tutambulira ku mulamwa gwe gumu, lwa nsonga nti notification bell ejja kuba ekutegeeza lirwe tutaddeyo akatambi ani ayogedde, kikyayogedde, mulamwa ki gwayogeddeko, kufuba okulaba nti osigala oli up to date kubigenda maaso mu kisaawe ky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda. Ate mu kiseera kye kimu genda mu comment section obeere ng'otuwa endowooza yo ku nsonga ez'enjawulo kwe kisookera ddala ku mpeereza yaffe ku mukutu ogwa Point Media UG, wabula ate era ne ku nsonga nga bwe zitambula mu kisaawe ky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda. Kankwagaliza olunaku olulungi, mubeere bulungi era mweraba.